eno y'ebbaluwa eri mama wange omulungi, omwagalwa, ow'omuwendo ate ow'enjawulo, okuva eri mutabani wo. Singa nalina ebigambo ebitakozesebwangako bye nnaalikozesezza, oba singa nalina obuyinza ku bigambo ebimu naali bifudde nga bibyo wekka. Singa nali muyimbi naali kuyimbiddeyo akayimba ng'akako wekka. Era singa nali musiizi wa bifaananyi wakiri nandikusiigiddeyo ekifaananyi nga kikyo wekka, okulaga nti oli wanjawulo gye ndi. Teri kirabo kye nnyinza kukuwa okulaga nga bw'oli ow'enjawulo gye ndi. Zaabu, feeza ne ssente byonna obisinga omuwendo. Ekituufu neebuuza nkwebaze ntya okunneetikka emyezi 9 ate nze ndina wanjawulo kubanga gisukkamu. Mazima nkwebaze ntya okunnyonsa ebbanga eryo lyonna. Nkwebaze ntya okundera. Neebuuza nkwebaze ntya okundabirira n'okunfaako. Nkwebaze ntya okunnyonja. Nkwebaze ntya okunfaako n'okumbeererawo, kubanga ku mubiri gwange sirinaako nkovu ya muliro wadde emu bweti ndi wandagajalira. Ne bwe nnabanga omulwadde naawe walwalanga, nga teweebaka, nga towummula. Omulungi wange, nkwebaze ntya okundaga ekkubo ettuufu. Nkwebaze ntya okuntendeka n'okunjigiriza Katonda. Nkwebaze ntya okunsomesa n'okunjigiriza ebyensi. Weeresanga bingi, menye ekindeke ki, n'ogwa ku mabanja. N'ogwa ku mabanja, era n'ogwa ku mabanja naye ng'okikola ku lwange. Akagoye ng'oyambala kamu, engatto oyambala emu, kasukaali ng'okeeresa, ennyama n'ebyokwejalabya byonna ng'obyeresa. Nfuuka omuntu. Ekyamazima oli Katonda wa ku nsi.